الله مكباوكو أن تؤمنوا بالله وككريزم الله ناتمرا مواب بابوسا بوسا تنياب في كتون جالي وبتاليو الله جالي وبتاليو واليوم تقبطي بواوانغالا غاينا مشك مكباوكو الله waliwo musajja omu ku basajja abanneewunyisa ne ntya nnyo ebitonde bya Mungu bye yatonda yaŋŋamba ebigambo bino tubiggyemu ekyokuyiga n'agamba nti omuntu tafa omuntu bw'afa teriyo ebyakuzuukira teriyo ate byaki teriyo ate bya omuntu bw'afa abbulukira mu mwana bw'ati Salla tusasire Salla tusasire ya Rabbi Nga ya neno oze gamba Tio muntu buafa Naziki buwa Afa nazikirira yu yabata zade Amendo ozo jihuli leyo Na yaba zade Buli wafa buwati Nga buluki ya mwana buwati Nga kuma huku msi Neneu nye ntegea yevi tuunde bia Mungu Saba olugano muntu ainoka kasa mutima gwe kifulo omukiriza empaji z'obukiriza omukago teke doku bango ozirina nga nkakafu mutima gwo ekikwagano obukiriza tekirimu kubusa busa kasitemu kuzejja mu shakkun okubusa busa konna obukiriza mafite waba ayayo yabasibo jivamu nodde bali niwerire mmere yo n'ebyokunywa notebenkera n'endowooza yo Oboli awo waliwo sisinkanye Allah nekakujutuka nga Allah kubuuza kubutya bw'owangalamu ku nsi kuno. Esooka kukkirizamu Allah. Allah tumukkiririzamu mu mbeera ez'emirundi esatu nga tuzimuwawuliramu Allah wafu ekitiibwa. Esooka yekiyitibwa attawhidu birububiyatillah okwawula Allah mu bulezi bwe. Buli lw'oyawula Allah mu bulezi bwe oba omukkiriza. Tuli ffenna. Ekikwetegeeza n'obulezi kigambo kinene nnyo kikwatagana ku biyungo byo byonna by'olina mulezi weeri amaaso go Allah tuli ffenna mulezi weeri amatu go Allah mulezi weeri entunuusi z'omutima gwo Allah mulezi weeri ebiyungo byo byonna entegeera yo amagulu go emikono gyo na organs zonna ezitalabwako naye nga ziri munda mu ggwe kubanga omuntu abeerawo nga Allah yamutondeya ku biyungo namwenkanyankanya ku biyungo bisatu nkaaga ebifuula omuntu nti mujjuvu tulifuna abooluganda ekikufuula nti omuddu oyo mujjuvu ateekeddwa okuba nga obujjuvu bwe mu kutondebwakwe Allah yamusamu organs ebiyungo ebirabwako n'ebitalabwako bisatu nkaaga kama qaala muhammadun sallallahu alaihi wasallam ngabo atugamba maka muhammadin alayhi salatu wassalam mu hadithi eyo tulifuna abooluganda kati omuntu bw'ayawula allah emikwanagana n'obulezi ayetandikirako ye kennyini waala anfusi wa fi anfusikum afala tubusirun mubwe mwetunuulira temwejjamu kyakuyiga kyakwebulirya ega naye nze ayina amatu gano gana amatu allah okuntona nampa amatu Allah jali wallahi Allah kunto nata mfula nsoro kubanga chali chimalili Allah okuleta kunsi kuno akulede mu kitonde cha nsoro ani yani badde omusimu waneno ngabuka nga kangaru obanga otambula ngante ngolinte si bitonde bya Mungu ebyo naye ekyo kyokka kimalira omuntu okuba omutebenkevu eri Allah we eri omusimu n'okumukkiririzaamu nti Allah jali kubanga yatonda mu kifaananyi eky'obuntu ekijjuvu ekyawuka mu kubitonde byonna allah bye yatonda era nga kyankizo kikumalira okuba omusiimu ku nsonga eyo omuteeko ogw'okubiri nga nagwo mukulu ogwo guyingira mu riziki ey'ensimbi omulimu gw'okola abaana b'ozadde ebyobugagga by'olina byonna biyingira okwawula allah fi rububiyatihi mu bulezi bwe tuli ffenna abooluganda ne tumukkiririzaamu allah
mukumwaula fi uluhiyatihi mukusinzi mwakwe toyinza kubera mukiriza mukawafu akiriza mukubayo kwa Allah atengo kusinzi mwako kusala panya bwitake bali boti bwocha machama bwochimayo bino bwosinza kubino bwosamira yoko bwojayo ko muzigiti atebo dewa ke chirono kole mikolo ejo musamize bwosaba Allah inakume eyo musiza mbwa muwe iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in bwamaloko bamuswala arana ogera no runge chirungo chachi chakuma makabo na kunywereza bawo mu bufumbo abo tebali yabo salamu alaykum abo tebali yo je bali eno si juma sumesa mbuza munansonywa yesu mesa yange abo tebali yabo no mwami bwatyo nena abaonga bagandi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wadda kumulimo na wanika katunda mmuliango katunda mbi ebintu bibi ya stalking ya muduka abatibali yao katukukiriza mu Allah oteke doku wao mkiriza munti jari mbomoloka kasanti jari nomo omudu wa mtewe kifu mkusinzi wako yeti jina mmusinza mubomuwe la sharika la tagati wako nomu awula kubyonebi kwa raga no kusinza ngabo wa mwawuda mkusoka kwa raga no mwule zibwe kubanga ya mwawula mkusinza kwa malo gamat iyaka na abudu wa iyaka na stain teweza musi ngana mbo ateyo muyoyo ya kutaka tuto nakateka mwuri ya munga nonya riziki teweza musi ngana nga kuta atevi anonya luzaro nga yomu ya mwawula mkusinza mwule zibwe wa mwugabili zibwe kubanga chitekera nti okuzaala kibaita okuzaala oba omwana ekyo bayita habu kirabo Allah chawo omuntu nga asiimye era nga yeesaliddewo Allah n'alonda mufani gwanaakiwa tubala ndi mu aya yagaa nti yahabu liman yashaa inatha wayahabu liman yashaa dhukur au yuzawijuhum dhukrana wa inatha au yajcalu man yashaa aqima Allah wagwaba yagadde kirabo ekyomwana w'obuwala Allah na wagwaba yagadde kirabo ekyomwana w'obulenzi oba n'atobeka nakuwa ku mulenzi n'omuwala mulenzi n'omuwala mulenzi n'omuwala oyajcal maisha aqima Allah fula gwaba yagadde omugumba nga talizaala kiyitibwa mwana ne bwalitambula ensi eno min magharibi ila al mashariqi okuva ebuvanjuba paka ebugwawa ebugwanjuba Eyo tadagana nakuwala wallahi zasede kumana wallahi zendabye abanze banna banakola chi abani antambulira kuteria salawani agenda kuzala nani atazale illa Allah kujakani kujako Allah kariba banga kuwade zadde manyati yo habu chirabo bwachikuwa Allah mutegerere mwa manyati Allah jari era mute mwa mukiririza mu bulezi bone mwa uliya mu bulezi bwe kubanga chimukiraga nti mulezi Allah mubulezi bwampadde kyampadde nga kyazadde oba mpadde kyampadde nga gwe mulimo oba mpadde kyampadde nga gwe zensimbi oba omukyalo omutebenkevu antebenkeza kubanga banji ababalina nenga emitwe emitwe gibaluma bamize painikira bamumaze makliniki amirya mukyala ante buli wadde wakambiranye omuto gumuluma kambire ku painikira zanga atamula zo musa alinga atamula nobunye bwo bokulya obumeketa kao abo naboje bali sabo ruganda kigambo mukiriza okuyingira ko aye yo kunyinga yo yokka obukiriza abo buyimirira ku nsonga mukaga nga ze mpaji zibata arkanul imanu sita empaji zo obukiriza omukaga antu'minu au al-imanu billah omuddu okukiririza mu Allah okubayo okwe tumukiririza mu tumwawulya mu ensonga sat enzijuvu jali ezitulaga nti Allah tumukiririza mu athani au thalitha eyokusatu kukubanga omuntu akiriza mu Allah era namwawula fi asma'i wasifatihi mukibayita amanyage nebitendo Allah byatendebwa nabyo hal antum an tuluwamu abaruganda empaji esoka empaji eyokubiri antu'minu awil al-imanu bikitabihi bikutubihi okirizamu Allah eri
ebitabo byassa ebina ebimanyikiddwa byebiriwa at-Tawrat Injil Zabur nekigatta awamu ekyakuŋŋaanya biri byonna ng'ebyali byetaagisa okumanya ffe tubimanye mu biri ebisatu ebyakulembera Allah yabijjayo n'abitutusiza mu kitabo Quran era ne tubitegeera tulifuna abooluganda kino nekigattako biri byonna ne biba ebitabo bina ebyatereza mu Quran nga nakubadde waliyo ebirala ombaka Muhammadun alayhi salatu wasalam byajja atunnyonnyola khair eyo mpagi yakubiri eyokusatu al-imanu birusulihi omuddu okukkiririza mu babaka ba Allah abiri mu abataano n'abo bonna abakutegeezebwa naye nga tebatunyumizibwako mu Quran ngombaka Muhammadun alayhi salatu wasalam yabatujjayo nagamba nti ono nono nono n'abo baali bannabbi mino bategeera era ntubategeera tubakkiririzamu minhum mubo mwemuli Isa alayhi salatu wassalam bamwogerako erinnya eryampatikibwako nitegeerebwa nnyo eri abantu abangi mukuba ekyamu nebakazaako nti Yesu naye ng'eno tumuzza ku linnya lye eryamutuumibwa mu buto bwe mu kuzaalibwa kwe Isa ibunu Maryam sallallahu alayhi wasallam tulifuna abooluganda eyo mpagi yakubi yakusatu ezo nno nnyangu era omuntu obukkiriza bwe singa zaali ezo zokka ndooza singa buli musiraamu mukkiriza naye waliyo ezisembasembayo ezo zikaluba jama ezo zikaluba era osiŋŋaana abangi ng'okusiiba bandi badde tebasiiba singa beekyo ekinga mu mutima ne beekuba mu ttooki nebagaa naye bwe nsiriikiriramu bwe nti ddala ya ayuha allazina amanu abange mmwe abakkiriza ddala ndi mukkiriza oba nkwenya kwenya Allah nti mukkiririzaamu naye ng'ekinfuula ebimu ku binfuula omukkiriza sibiri eyokusatu al imaanu biyaumi l akhiri omuddu okukkiririza mu kubaawo kw'olunaku lw'enkomerero awo naleetedde ensonga y'omusajja yagamba nti enkomerero teriiyo ebyo muliko muli ku byammwe akyogera ekyo nga musiraamu ava mu maka amaka masiraamu abamuzaala basiraamu azadde ku baana ng'akakasa bulungi nnyo nti omuntu teriiyo kuzuukira eyo nkomerero teriiyo okeera ku makya bw'oba ozadde n'obbulukira mu mwana gwe yenkomereroyo nga gwe okomyewo ku nsi tugenda bwe tudda tugenda bwe tudda tugenda bwe tudda tutyo nga yo firimu ani agizannya era firimu sitayi ani olwo oba ojja tunyumiza ojja tutegeeza firimu sita tumutegeere kubanga kotandisa okutunyumiza firimu bwetyo wabaayo firimu sita alina okukomekereza akagoba abooluganda waliyo olunaku lw'enkomerero yauma yaqumu nnaasu lirabbi lalamin olunaku ebitonde byonna okuviira naye ku adamu alayhi salatu wassalaamu ila akhiri lkhalqi mpaku kitonde kiri bakisembyeyo okutondebwa nga tugenda kuyimirira eri omulezi w'ebitonde byonna rabbu lalam huwa llah omulezi w'ebitonde byonna ye allah wafe w'ekitiibwa osiriikiriryangamu nolowooza ku nsonga eyo butya bw'ogenda okuyimirira mu maaso ga allah nga walaisa bainaka wa baina llahi tarujumani nga tewali wakati wo ne wakati wa allah muvuunuza agenda kuvuuna ebigambo byogerezagana neyakutonda allah nga kyakubuza ky'omuddamu kamada kino wakikola otya kasifa soko nyinyonyole kino nga wallahi tewaliwo tewaliwo looya agaa allah leka munyonyolere omuddu ono omulaba ono yali bwati ne bwati nga tewali wabula ng'olina obinyonyola gwe kennyini gw'onyonyola akumanyi yakutonda enakuleeta ku duniya talina ntandikwa yadde enkomerero la bidaya wala nihaya mukubaawo kwe alima ma kaana ebyaliwo yabimanya allah nga tonaba kujja tuli fenna n'amanya n'ebiriwo n'ebiriddawo byonna abimanyi
jolaga ya manyo na jova ya manyo kati ata kubuza kubya manyi ato ino munyo nyola butebo wabikola chopola bafe nabo tusirikirira bwetuti tugama tusaba wachiba Allah subhanahu wa ta'ala atuwo kwegendereza okola byetukola ngatumanyi mbutuina karaman katibin abawandi sabe bitibwa abatasumagira abatebaka abatali bayaza amanya abatali wakati wa usonyi bagabe na yeno msajja mkulu onondoza kamkwatiye mko kisa mumuzai wa femia kajali mwejo baba muwandi kabya kolanga te bakutfunya mu usonyi tibana mkubatiye migo ku myaka jine je chikadde a te bafayi ogwabe gwa kunotinga buli chokola buli choyogera kasita chisukka wadu ne chiyogerebwa ngaba wandika chivola abantu omuntu alina kuba mwegendereza nnyo ku kyebaita fudulul kalam. Fudulul kalam cheki bye bigambo ebisusse naye nga tebirina makulu mu bulamu bwo ngomalaga yogera bwogezi buli kyekikuyise mu maaso nosiŋŋaana omusibi nga yamalaga ogera bwogezi n'okuyimba byayimba bitamukwatako yasiibye nabadde ku muzikiti ogumu gwe sigenda bagamba nina byenkola mbadde mu kayumba katondono bwe kati nga bali bali bweru sibalaba kyanyambye saabalabye neoda baloboozi gaabwe kubamba kubalaba kyandibadde kiikakatako bategeeza ensonga eyo newe mbadde balisobola kuvaawo bina byennyini bamaliriza ate nga mpuli aboogere bweruwo oluggi babadde babiri omusiraabu omu ng'alina essimu essimu ng'eriko myuziki bweyimba bweti bweyimba bweti mulamanzani misana obalowooza nti ebintu bikolebwa kiro mulamanzani misana ng'enjuba eyaka abadde salatu dhuhuri nga tugenda gisaala akasaa ndibadde bwa misana omusiraamu omu n'amugamba nti musiraamu gwe bw'onaaba teweegendereza lamazaani yandikusala n'amubuuza nti kulwaki nagamba nti ennyimba teziwulirwa musiraamu eyasiibye nti okakasa ate bwe mba saasiibye sola ziwuliza agamba ne bw'oba obaddewo tewasiibye nga toli mulamanzaani era ennyimba haramu naye ate bw'oba wasiibye ate kisukawo kubwa haramu nnyo okiwulidde oli ataddemu nnyo sitampu naye ntebenkerya gye nabatengama oyoamalidde oyoamalidde engeri gyamukonya omusumaali gunoze bulungi nnyo ennyondo ebadde ngumu bulungi neekona omusumaali negubukala bulungi bwegulaga era omusiraamu abadde bulungi nnyo tewaliza mpaka n'aziggyako ekiraga nti abasiraamu weebali nga basiiba naye nga kitwaliriza olunaku lwe neswaumu ye nnyimba ku tivi tavaako bwawuliza kale bweyeetoola obudde bugende munnange obudde bugenda bwatumira ku ssaawa budde bugenda nno bwakuwa ku myuziki ani munaye bw'obeerawo ng'ofumintiriza nnyo osiŋŋaanibwa ofunye okulumizibwa enjala naye kiyinza otwaliriza enjalayo n'ebiseera mbu nnyimba na firimu bukidda ku bakyala tivi bagisasula mumwezi gwonna agenda okuyira mulamanzani kakasa nti bamubanja ku startime chano ku chano remote ku remote soloti nice kati ate waliwo ene yaabwe yes erinyayo yimbulabulamu ko naye nga bajagala nnyo naye nga byonna byaki fudulul kalam omuddu lwategendereza bigambo bye n'abakiba fudulul kalam okwogera ebigambo ebingi naye nga ebigambo ebyo la faidatan fihi tebiriimu mugaso fi hayatihi duniyawiya wala akhiriya mu bulamu bwe buno obw'oku nsi yadde obwa kiyama awunzika ali mu khasara ng'ali mu kusalwa mu loosi njereere abooluganda tube n'essuubi ddene n'okukakasa kw'emitima gyaffe nti waliyo olunaku yaumul jazaa olunaku lw'okusasulwa wathawaabu waliqaab olunaku lw'okuweebwa emirimu gyaffe empeera z'emirimu gyaffe olunaku lw'okuba tooki mu bulamu bwo nga waakajja ku duniya fayiro yo neggulwawo bye watandika okwogera ne bye watandikirako okukola nga byonna makutubun
biwandike maktuban fi kitabika mufaira yo ngo ino kwansalinga chimu ko chimu chimu ko chimu chovola ba mtu wasirikira mbati yebuza tereba nai dala bachiba gwe chicho ku komekerezo yebitonde byonna ebiri ku nsikuno obwesedde n'obwesedde bw'abantu Allah alitumalayo tali yakyebuuza oyo olowooza nga babuuza omukomu nallah liba n'abayambi baagi teri omukomu president si president kabaka si kabaka muddu si muddu kasita oyitibwa nti oli muntu omukomu mumaaso ga Allah ng'oteeka okwanja byonna ebikwagala n'obuwangazi bwo kati siriikirira mu bw'oti ogambe naye Allah bw'alimbuuza ku buwangazi bwange mpitawo mufaani alina essuubi nti gw'oyitawo awe kuba mukati okisiriikirira muko gede mpitawo hasibu qabla antu hasabu abanga webalebalemu osiriikiriremu bw'oti okuba mukatooki ogambe naye mpitawo kati bwebanga minzaani ng'ebbaliro lyakati lyakati saawa zino nga tugenda mu bbaliro tubala tugenda kuyimya amaaso ga Allah kati oyitawo ani ayitawo buffe amaaso bagamba handis ki handis waati ap mukono wa nzesooka bwensiikira mbwe nti mpitawo mpitawo kubaliro mpita mjiitako nga Allah tanuteko mujera mukomera ndye jahannama waliyadu billah samafida Allah atuyambe atuyambeko Allah okwegendereza obuwangazi bwaffe naddala mu ramanzaani eno tugikozese jjo okwenaazaako byonna n'okukola taubatan nasuha tutuke mu maaso ga Allah ng'oba olyawo byonna ebyatuyitako byetwakola nga tumaji mukumanya ne mutamanya atusonyiwe Allah kubanga omuntu yeemanyi mbwasiriramu bw'atyo alaba entambula ze ez'ekiro n'emisana obuzibu bwetuyina kulowooza nti aa ebyo byaggwa kati ndi kubirala eno kyaputampya kyaputampya eyaggwa wakiggala eno empya gye waggulawo eyaggwa eri etya ye wagirongoosa ekyaputa mpya kati weebikkirira mbala ebikaaya si bwe kiri eri eyaggwa eyalimu okunama n'okwambala empale yo wasaba Allah agisimbuulewo ebyawandiikibwamu kyaputa mpya liba wagivaamu naye biri ebyaggwa kyaputa enkadde yo wagiggala wagirongoosa oba erirayo etterekeriri eyo oli balina amatereke nga gali eyo saawa yonna gasaabuukululwa bali basinkanye Allah kisaanye omuntu agenda osinkana Allah nga kyaputa enkadde ziri ezamuwandiikibwako zaggibwawo bitawuba kyaputa empya zino zaalimu zaabaasigaza mu bulamu bwe kasita yekkaanya nga yekyaputa entuufu gyateekeddwa okubaamu osaala kati biri byotasaalanga kyaputa wakisaba Allah agisiimu agidiliitinge ng'osirikirye mu bw'oti kuba buli omu alina kyano boddakweno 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 kati kyaputa ezo sirikiriramu gwe kennyini weekoleko omurajaa odde mu byemabega orajae otunuulire fi hayatika almaadi mu bulamu bwo obwemabega bwali butya era bwali butya faire ezo zasimbulwa Allah adiletinga byonna ebyakolebwa oba bikyali muggalale bikyali muggalale bikyali muggalale kadidda muggalale yosimuule byonna ngamba ggalale y'obuwangazi bwo tulifuna baluganda eyo nsonga yakubiri nno yakusatu mu mpagi z'obukkirizo mukaaga yakusatu yakuna yakuna naam okiza muna kulwa enkomerero omuntu lwagala osisinkana Allah we
nga wakati we ne Allah we Allah wakumuza kumuwangazi we ne nga wakati yao tewali watarujuma lesa baina wa baina Allah tarujumani tewali wa mvunuzi ndiza manyoru ganda seka katibu manyoru ganda ya kutu anandarumanya kayatezo woru soga Bumanyo urusoga, yekula natanumanya Adezo uruswahili, Kuhuberu, kuhuberu chaino, wadu dokoro Allah inanyini nimi, zonazi mani Mena wakumadenti ya umul kiyama Tugena kuhuberu nimi yoru Arabi ya fakat Yesimi awaye bisera Natula wansida kuata ya saruna ye Mungaloze, kumiaka jari mu Eje miaka ata anokuana Nsavu Kastashitegera na kaka na wasuo mwana ine miaka abiri ku 15 na musomesa alf ba'u ta'u tha'u ila ya'u tufuna buluganda chicha donyam ategera bino mulimi abakisibwa mu dini ngana kwa de Qur'an tena nasaba kodo yesho katondo tulifena ategera utya bwagero sinza Allah we Olimi olwano kolwa munimi zonna olugendo okwogerebwa yomul qiyama ngomuddu alwogereza ne Allah we sirumanyi olitegera kuolwo olitegera lwampaka yagalagana faya ibadullah eyo nga tuvuddeyo empaji eyo kubiri bajiita yakuna yakutano antu minu أنا أزجك زمان بالماذا؟ بالقدر أسيا مكاغا والويري واو والويري واو يكتان الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره من الله تعالى Mumpaji zonna zandibadde nnyangu. Neyo gye nduddeko nayo nnyangu. Nakubadde ezibuulira abamu. Naye ate esembayo. Esembayo. Okukkiriza mu kugera kwa Allah. Eyo ye ekalubira ddala Buganda. Lwaki ekalubolooza? Kubanga! Eye tuliye dala kumubiri gw'omuntu kwennyini okuvira dala mutima gwe kwetulya kwejja weti netulako zilizo naza tegera butegezi na kuzikiririzamu ene ekona kumubiri kunyama ekona kunyama kwennyini bubera bwavu bulumandi bulumandi unabasike bifinga gwoli kumukene eyo kadari si kadari eyo Mwewele mwende mwurumani Kadari Allah gredo mwende Kati wakukiriza mwa Allah Nti mwende Allah ya mwurese Nota gena Masaba na kunonya utewo gena kuonye zewa chinene Chinene Allah wa kusaside Chwa ndizirizo nanyangu Eno nezitowele ebitonde Fakila tundufus Ezitowele ebitima jabandu Ngoli obukiriza buvudde mu lwampaji eyo lwagera kwa Allah. Chivola bakumanya yazitowa. Waliya omukubinja bwabaita abasiraamu. Kubinja ensavu mwobubiri. Mwobubiri mubusanu mwobubiri. Omaka Muhammadu na Aisulusamu yatulaga. Nje umme negena kwa ukanamu. Obubinja ensavu mumeka. Mulimu al-qadariya. Al-qadariya. Ba al-qadariya bebaliwa bechi kuadagane qadari babijjalga fetweita basiramu abatakiriza mu mpaje eyo ezito wago jiveko jirabe dduka eyo jirabe dduka ne bajijjemu era bali abaita basiramu ba al-qadariya abakiririza mu butabawo kugera kwa Allah Umusuba kubaguze nonya magezi boguvamu le magamant Allah ngeredde wete tekanye ebyo tebabiri mu byakadari mbona abasiramu era we bali bona bate wegendereza kunonya
firqati egeno kutaso omuntu ya omul qiyama ojagwa mubakadariya nawo gamenti bwe uno musilamu obuliko obutali bugamba muntu nti gubikiriza nobwavu yandi baba Allah gerede tegedde gubikiriza nobugumba yandi baba Allah kugerede nga mubasira abambala majubba nekofira namakanzu nebikaya nobukaya nga tebakiriza mukadari byabakalubako byabazitoworera nebabisuula eryo totunyumiza kadari gwerekanekaneka okimanyi gwokubeerawo ngo okimanyi nti ate yakutonda ate yakugerera tekiri ekyo wegendereze wa Luganda jama empagi ezitowa yesinga ziri zonna obuzito embeera yonna gyowangaliramu n'ogezaako okulaba ng'otetenkanya olaba oba olyawo tebitambula nga bobyagala manya nti oli mukadari bwennyini mukugera kwa Allah bwatyo bwageze owangaale bwewera bulwadde bwebwo omize empeke ziganye byonna obikozeeko biganye bya halaali manya nti kadara Allah Allah akoze ki ageze kati omuntu okutebenkera n'ekyo Allah omwana afudde kadara Allah Allah akoze ki yensonga lwaki bwe kikwalagana ku kadari omba Muhammadun alayhi salatu wassalam yannyonnyolayo ensonga emu mu hadithi naga nti omuntu bw'abanga agenda okubagiza munne aba afiiriddwa amugambe ebigambo bino bimuzza ku kadari tuli fenna inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in 'indahu li ajalin musamma faltasbir waltahtasib byogerwani inze naawe abagenda okubagiza munnaffe Allah gwageredde obuswiba kitegedde kadari gwekutte agudde mu kadari ya Allah afiiriddwa nti ye bizinesi omulimo guweddewo nti ye genda omugambe nti munnange sokotereza entegeerayo kiki inna lillahi ma akhadha Allah kyatutte kikye tekibadde kikyo walahu ma a'ta ati Allah nebyosigaza bibye otegedde mwana afudde gwatu Allah tutawwe abaddewo salamu alaikum omwana abawwo Allah emukuwamu wi kiseera inna lillahi ma akhadha Allah kyatutte kikye atutte kikye si kikyo gwobadde okiyina omubeezi kaseera katono nnyo olimu akwazika esseppiki bakyala mmwe oba akambe oba olugoye oba abaami mmwe nnyini kyonaatuka ekiseera nagamba nti kasifa nti naam olugoye lwange olwo mbadde saba olunzirize onyiiga oba olubuwa onyiiga n'osunguwala n'oggulawo n'olutalo olunene nnyo n'olanga we n'ofa ogwawo oyatika oyabika kiki atuta olugoye lwe atuta olugoye lwe kati be bantu n'ebintu bya Allah be bantu n'ebintu bya Allah byeyabawa muntu kusooka kutegeera nti inna lillahi mutegeeza nti kasifa jamada inna lillahi ma akhadha Allah kyatutte kikye walahu ma a'ta ate n'ebyolina bibye bw'otegendereza nno jama wandinyiiza Allah nawe n'akutwaliramu kubanga nawe oliwuwe si bwe kiri ofiiriddwa nti ye ate oyogedde ebigambo ebingi nze Allah nkubye omuggo Allah tamanyi wandimunyiiza nawe n'akutwala kubanga nawe oliwuwe kati beera mwegendereza mu kaseera ng'ogudde mu kadari za Allah mu kugera kwe oyogere ebigambo ebitanyiiza nnyini gwe n'ekyo kyatutte wa kullu shay'in 'indahu li ajalin musamma omuntu otebenkera nti buli kintu kyonna kiri ku nsi kuno kiriko ekiseera kyakyo ekigere igwo olina ekiseera ekigere Allah kyakuwandikako baawa alina ekiseera ekigere abaana bo bayisirizaamu kujja mu nsi nga gwe kkubo baliko ekiseera ekigere bazadde bo baliko ekiseera ekigere emyaka egyabawandikibwako mu nnaku 12 gy'emyezi ena fayiro yaabwe neggulwawo ne bawandikibwamu bi arba'i kalimatin ebigambo bina bawandikibwa mu fayiro ya buli kitonde kijja ku nsi kuno ajalu al ajal warizq walamal shaqiyun au sa'id ekiseera kyalina okumala ku nsi kuno mufeero kyawandikibwamu ng'okyali mu lubuto
ebyenfuna ebyendya byonna byakunywa twala tugende byakwambala byonna ebiyingira mu riziki onaalyaki onaanywaki onaayambalaki byonna biri mu riziki onaakola mulimo ki alamal byonna binootinge mu fairo sakiyun au saidu olina okwerwanako kyekyakuwandikibwako kyotamanyi onaaba mulongoosa oba onaaba muwonoonyi kati fuba okulaba ng'obeera mu balongoosa sibaki sibonoonyi faya ibadullah kakasa nti baba walimu batuuse abawalimu batuuse dda era omuwalimu agenda okuddako obudde bwe bwanootingiddwa wano ate nze ayina puroguramu eyo mbadde nno siri musomesa tero kyogera wabula mbadde ntwaliriza budde bwabasomesa batuuke kati webitabukira bwe bagamba nti olina entebe gyotuddemu ekifo kyotuddemu tobooza nti bwabakuwadde kulya kati sebonze eyasuze.